Okusokera danjagala kuyoza yoza okwebaza obuganda bonna obujumbide enteekateeka eno wakati mu kire ky'enkuba. Naye waggulu wa byonna tusiime nnyo Mukama waffe Ssaabasajja nga tujjukira nti emyaka 10 talina mulundi gwonna gw'atalabise okutusimbula okuviira ddala ku fistula okutuuka ku Nalubiri kati nga tuli ku Mukenenya. Kino abantu ba Buganda bannayuganda nabonna abawulira olulimiro njagala mu kitegeere enteekateeka eno si ntujjo. Guno si mukolo bukolo naye gusimbiddwa ku miramwa nga Ssaabasajja Kabaka bw'ajatulambika. Tukimanyi bulungi nti omulamwa gundo guga nti abasajja tubeere basaale okulwanyisa akawuka ka Mukenenya tusobole okutaasa omwana w'obuwala. Ensi yonna eyettanira okukula n'ogenda maaso esookedde okusooka okusoosowaza ebyobulamu. Mukowere Mukama waffe Ssaabasajja bw'akoze. N'olwekyo obubaka butuwadde bw'amaanyi tubutwale kuba buvudde eri ye yennyini mwene nti twewala okusosola abalina akawuka kano. Abavubuka mwekuume, abalwadde mubere ku ddagala musobole okubeera abalamu. Obumu obubadde wano nja kusaba abantu ba Buganda mubutwale mu nsonga zonna endala kuba enteekateeka eno etambudde emyaka 10 nga tesosodde mu mawanga, tesosodde mu ndoza za byabufuzi, tesosodde mu ddiini, tesosodde mu bugagga n'obuntu katole obutera obba kutula butakola makulu. Ne mutukoze bulungi obumu buno amaanyi gano omugundu nga bwe yatukubiriza ng'ali ku Namulondo ng'akuza amazaalibwa ge tubutwale maaso nga tusoosowaza ebintu byonna ebikulu ebizimba eggwanga. Gino emisinde giwedde naye mumanye nti era tugenda kutandika okweteekateeka mu mizannyo gyaffe gyonna emirala. Wakati emizannyo gino tugikozesa si kunyumirwa bunyumirwa naye okukola ebyo ebibeera era ebigasa abantu. Obwakabaka buli very organized. Fete tuli kugwa nswa kwa nyama. N'olwekyo Kabaka bw'atulambika nti tugende maaso n'omulamwa guno kwali kwolesebwa kw'amaanyi. Kubanga bwe twayingira omuggalo waaliwo ebikolwa eby'okwegadanga mu bantu byali bingi era ekiseera ekyo akawuka keeyongera. Ate abantu era balina okukitegeera obulungi nti akawuka kano mu bizinga byaffe n'ebitundu byenna ebirala kakyeriisa nkundi. N'olwekyo wakyaliwo obwetaavu okukinyikiza ddala mu bavubuka. Kyova olaba omulamwa gwange tutaase abaana ab'obuwala. Bw'otaasa omwana w'obuwala ng'omutunudde nga bw'otunuulira mwannyoko, bw'otunuulira nnyoko, n'owulira ensonyi, n'owulira obukulu nga togenda musiiga kawuka ako, olwo oba otambulidde ddala mu bufu bwa Ssaabasajja Kabaka.